Eddame. Eddame lya Chwa. Olwe luyimba mkulu Christopher Sebaduka luyajja mu kiramo kya Ssekabaka Daudi Chwa. Nasobola okubatenga yakiyimba mu oluyimba. Nebangi nnyo muyizo kuba oluyimba olwo muluwagala nnyo muluwulira. Ne mwebuza oluyimba luno lwali lutya? Christopher Sebaduka gwe nkutegeezako myaka gya 1990 awo watandikira mpola okwagala ekintu ky'endongo mwagwa 1955 weyasooka okubatenga recording oluyimba lwe bayita omukazi malaya era nga kigambibwa bannabyafaayo bwe batutegeeza lwe luyimba lwakadonkamu olwasookera ddala okubeera commercial wadde nga n'omukulu eri wamala y'omu ku baasooka naye ng'omukulu Christopher Sebaduka oluyimba olwo lwe lumu ku zaasookera ddala yakolako mu Bank of Uganda era nga mwagwa 1962 yali omu ku baasobola okuba tebasanyusa abagenyi nga Uganda efuna obwetwaze baali kololo awo omukulu oyo Christopher Sebaduka myaka gya 80 omukulu obote yamucunyuyako n'atuuka n'okwerangirira nti afudde ne teyafa yali tafudde just yali adduka omukulu obote myaka gya 1980 mukaaga kwe kudda mu Kampala nga kaguta awangudde kyekutegeezaako nno oluyimba lye bayita Eddame lya Chwa. Eddame lya Chwa lino bangi nnyo basodde okubatenga beerabako ku mitimbagano naye bangi nnyo tebasodde kubatenga tebalimanyi. Eddame lya Chwa lyakolebwa omukulu Christopher Sebaduka muyajja oluyimba byebimu ku byengenda okubatenga nkugamba. Christopher Sebaduka muyajja jajja w'abayimbi yafa mwagwa 1997 eyo jajja w'abayimbi era nga Eddame lino lyakolebwa mwaka gwa 1937 mwezi gwali gwa kusatu nga nnya nga litambula bweriti. Nze Daudi Chwa owookubiri mutabani wa Ssekabaka Mwanga owookubiri muzzukulu wa Ssekabaka Mutesa wanu ngenza abantu bonna ab'omunsi gye bagenda gwe Edward William Frederick David Walugembe Mutebiri Wangula Muteso owookubiri nkukwasa Katonda akulabirire nga nze Walugembe kuma erinnya lyo erya jjajjaawo nga nkuzza mu kifo kye gwe mutabani wange obeerenga mugezi nga bwe yali ddala Mutebi olitebuka enkwe zonna ezina kujira nga mbulamu bwo era omulimu gwo munene omulimu gwo wetisse ogukulembera eggwanga lino ojja kusanga abantu abamagezi luwangula oliwangula ebizibu byonna ebinaakutuukako mbulamu bwo obujjudde ebizibu ebyereere buli lunaku oliba mukulu mu Buganda era n'obwakabaka obukwetolodde bunajjanga gy'oli okukiika n'okubuulira ebizibu byawe byonna. Muteesa oliteesa nga jjajjaawo Muteesa asooka bwe yali olitereeza obwakabaka bwo mu bulungi bwonna obanga mukkakkamu toyanguyirizanga bigambo kyonna kyotandakakasa tobanga na busungu towulirizanga biroope byonna oyagalanga abantu bonna naye ng'otyanga nnyo abazungu si kutya obusiru naye obasangamu ekitiibwa ngaze bwe mbadde oli wangula nkwagaliza obulamu obuvumu olabe ku bazzukulu ne bannakabirye ne bannakasatwe ng'ofuna byonna bye weetaaga mu bulamu bwo ng'okwatagana. Eddame lino liri mbugambo butini nnyo ebimu mbibuuka naye nga mbijja mu luyimba olw'omukulu Christopher Sebaduka nga bwe nkutegeeza ayongerako n'ategeeza Daudi Chwa Ssekabaka yawandiika Eddame lino nga aliwandiikira Edward William Frederick David Walugembe Muteesa Luwangula Muteesa owookubiri teweerabiranga nnyabo jjajjaawo Evelyn kulabako Katonda akukuume mu kisa kye akuyambe ebizibu byonna ebinaakujiranga bulijjo nziramu okukwasa Katonda ayi Katonda kuuma Kabaka. Nze Daudi Chwa Kabaka wa Buganda nkulagidde gwe Muteesa owookubiri otwalenga ebbanga ddene n'emirembe wadde nga teginnatereera engoma wango zinaakuvugiranga olowoozanga ku jjajjaawo kulabako omutumiranga omuweerezanga omusanyusanga omulabanga
omwebu zangako omutianga engomeze mizizo zina kufugiranga mokusoka echiro echire misana nechiro tewobanga one soba ojukiranga obu yini kebona tewera biranga Irene na Masole tewera biranga Nalinya kamu wanda abalangira naba mbeja abazana toba suranga Eddame dene nyo ingabo uliulide awondo mkulu Christopher Sebaduka kuliteka muluhimba liba yita Eddame lya Chwa nengo uluhimba lune Eddame lya Chwa mkulu Christopher Sebaduka yasoka du uluhimba lune yasoka du furumia mwaku gwaru kumuenda atanu atanu nejiguhamu mumiaka jachina nanga kaseti zize kwekubate ngaluza yaludamu kumayinja yalujamu kukaseti nebigambo ebitambula obulungi era ne mutabani we omukulu gubaita Fred Seremba yaludamu oluyimba lune Eddame lya Chwa era nga bigambo omukulu byajjamuli Christopher Sebaduka yasobola okubate nga lutandika bwaluti nga agamba nti reka twejjukanye n'ebikulu ebyafaayo Ssekabaka omugenzi Chwa byaleka ku lupapula kati nkulamira gwe Mutesa asigaddewo ojja kulamula mu bagezi abali baawo obwakabakabo emirembe giri baawo emyaka giri yitawo gw'okufuna ku mirembe obwakabakabo bulitabuka ne buyuga ebizibu biri ba bingi bolibanga olamula naye ogumiranga ebyo bolibanga olamula ojja kuwangula obeerewo mu ddembe oliba mugezi mu nsi olw'amagezi go bangi bali jajoli okufuna ku magezi go go walugembe nkubula mu jajjawo obanga mugezi ngabo yali magezi ge ddala gwe mutebyo tebuke ebizibu enkwe ziribaawo tebuke ng'olamula gwe luwangula owangula ebizibu ebijja ayaya ddala gwe Mutesa otesa bulungi ensonga oliteesa bulungi ensiyo buli nsonga tosanga kintu mangu ng'opapirira omalanga kulowooza n'olukiiko lumanye omuzungu tomutya nnyo ng'opapirira ayaya abalangira n'abambejja obawenga ebintu nnyabo jajjaawo tomusuulanga muguluka omanyanga abantu awamu n'abazaana teweesiganga muntu mangu mu mutima gwo omalanga kwekkaanya ekimala tobanga mukambwe nga n'ekisa okipima osonyiwanga tosibanga kiruyi onono Christopher Sebaduka lwe luyimba lwe luyajja mu kiraamo mwagwa 1937 era Christopher Sebaduka yasobola kubatenga amaliriza yayongerako ebimu ku bigambo bye n'ategeeza Ssekabaka sebo bino bye byange anti negozadde omukubira engoma nazina sebe mpologoma gwatudde emmengo omukulu nkujjukiza ebyaliwo mu Michwa giri Eddame lya Chwa lyolina mu lubiriro likwate obutalita tolisula muguluka line Eddame kitaffe lyolina mu lupapula buli wogenda likubeere mu nsawo yo ery'eddembe moyisa ensiyo embeera nga bwesobodde okubaate ng'etambula oluyimba luno sooka oluwulire bye basobola okubaate ng'abijjamu.